ground. We followed the rules they gave us, and we were on the ground. Even now we are on the ground. People are saying, get any symbol you can come and we will be following you, but we are not saying that's the same we are going to follow. We are following the ground. If the ground tells us get the crook, I will get the crook. But we want to ask our president, who is going to be there to protect your vote? The person they are giving the card, they are not even on the ground. What survey did they follow to come on the ground? Me and my fellow NUP members from different regions, we have come together to bring this voice together so like it can reach the NUP headquarters, to the president office, to the secretary general, but can they respond to our emergency because it's everywhere. Okay, if they don't give you the card, what is your next step? If they do not give me the card, because they told us the card 60% is ground. What ground say, I will follow the ground. ES Media, your eye. Mukalwa akagwa nali ku security omukulembeze w'eggwanga twatambula Uganda yonna. Olwaleero nzize olw'okwemulugunya ku byakoleddwawo. Ewange gwe bawadde kadi yalonda speaker we NRM. Olw'okuba nti bloka wa mataka akolagana ne meya wa division bamwongedde kadi. Naye nga mu byayogerwa byonna baatulaga nti abasajja abaagenda eggaluga, abasajja abaagenda ekigo eserene wasali musale, ne batulaga nti abasajja abalonda speaker we NRM babi ne be bazizza era ku lisiti be baliko. Olwaleero foot soldier yenna ali gyali bamugye mu leesi. Bajjemu abantu abaddala betubadde tukkiriza nti abantu abalina omutima wa solidarity ya NUP babajjemu tebabawadde kadi. Olwaleero Uganda yonna bw'ogitambula bafoot soldier bawadde abantu bana, tuwadde abantu abasukka 5 bawaddeko abantu bana. Nze ngamba president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu babanga kadi yazibaddemu addeyo yetegereze atunule ground atunuulire nti munnaffe ground bw'otambula n'obuuza eke wansi yonna yesimbadde talaga Uganda nene ewange banzikiririzaamu nga eke era bw'otambula nti nebaga eke bintu byanjawulo. Kati baba basinzire ku ground omusajja yawangula n'obululu 120 bwe baddiza kadi. Ewaffe omuntu aba awangudde abeera mu bululu 8 ku 6 era abantu batugaa tujja independent, sigenda kujja independent. Nenja supporting omuntu yenna mu bannanga asobola okuyimirirawo bali ba Aden Musa nga ja independent. Nja Musa president meya werubaga nderaze nja supporting omuntu ali mwesimbako mu byaddala ne Katongole Julius omulingizi w'abakazi mwogereko. Ebintu bino mbyogera nine nyiike eri abalwanyi abaddala. Babasudde ettale. Nze nja supportinga Zubeda bwabazze mutundwe nga independent. Nja supportinga ku Lusumu abadde ne ground ebbanga lyonna. Ngenda supportinga abantu ba independent. Naye tekiraga nti nvudde mu kibiina president wange Robert Kyagulanyi Ssentamu naye ngenda supportinga independent kwabo abanyigiriziddwa abadde ne ground. Era olwaleero tutudde wano tugenda twala petition zaffe ku kitebe kya NUP tutwaleyo okwemulugunya kwaffe bwekugaanibwa ne batakutunulamu kuba batuwadde naku ntono nnyo ku bantu abawera 5 oba 10 osobola bitunulamu mu nnaku 2. Amazima go gabeewo obudde babulidde nga tulinda balangirire buli muntu asobola okukola kyakola. Obudde babulidde amazima gali nti tugenda twala petition bwegaanibwa batugabe mu bizo kyuko obutakyuka naye bwegaanibwa tugenda supportinga abantu abamu. Amanya nze mu biro Abdumako eke akulira NUP TV olwayo tulina bachairman b'ebyalo wano. Chairman wali awo wakyalo kiramba kivaamu obululu obusukka mu 10 oba mu 20. Muzeeyi waffe tulina bachairman ab'enjawulo nga bo bakkiriza nti munnaye gwe bawadde tutumukkiririzaamu ate nga bachairman byabyalo wano tuli najja Nankumbi 1 parish emu erina zones
nya naye bachairman bonna abazoni zonna tubalina tebakkiriziganya nako bakoze eki tebawadde kaadi zoni zinya temuli mu chairman akkiriza ne bawadde kaadi ekitegeeza abaganda bange kyonna ekibaawo tugenda kutambula mu nsonga ey'okwemulugunya bwegaana mugiyinza otulaba nga tusitanize mu nsonga endala era tukomawo media tujamba tugiyita n'abantu tugenda batwogera nabo nti bweteetereza tugenda kuyimirira ku nsonga ate endala President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu naye meya wa Lubaga tetumumanyi gwe yawadde kuba bukyanga awangula gambadde nesimbyewo ennajjanankumbi nga nze kubataddeyo okusaba nga njagala okukwatira NUP card nina okwemulugunya kwange ng'omuntu kuba nze nzikiriziganya n'ekibiina protocol ze bateekawo engeri y'okufunamu card nti kisookera ddala nti balina otuveetinga twakkiriza ng'okuveetinga kutwala max 4 ne batuveetinga ne batugamba max 6 za gurawundi max 6 eza gurawundi essaawa zino eno wetutudde wano eno w'omu ku bakansala gwe bawadde kaadi naye wano eno babazaalaawo naye ye kennyininyini ne wano eno atya okujjawo lwa nsonga amanyi gurawundi tuli b'amaanyi njagala mbagambe njagala ntwala omukisa guno bagamba ye kennyini n'ojja n'omugamba gurawundi gwe gy'ogamba gy'olina yeeriwa abantu abamu babawadde ebifo kuba nti oyo alina omuntu gwamanyi saagala bagabe ebifo ti kusinziira nti ono amanyaani njagala bagabe ebifo kusinziira ku maanyi ga muntu wa gy'ava na protocol gye bateekamu mu tuveetinga omuntu engeri gye yansalingamu ebibuuzo ne gurawundi kwe baba basinziira era ntwala okusaba kwange tibaddeyo batunule mu bantu be bawadde kaadi abantu abeetaaga okuddamu okusunsulwa baddemu basunsulwe okutandikira ddala wano Najjanankumbi omuntu gwe batuwadde gwe batadde ku lisiti mukwano gwa meeya nfanfe era y'ensonga gye bayimiriddeko okumuwa kaadi nti mbeere wamu ne bakansala buli kansala ali wano eno alina okunyolwa ku mutima gwe n'ensonga ye naye ensonga ye Lubaga ey'e Najjanankumbi oyo yabadde mukwano gwa meeya saagala basinziire okugaba kaadi basinziire omuntu ku gurawundi ayimiridde atya omukozi anaakolera baani nze bano abantu b'e Najjanankumbi abali emabegayo be bandeese ly'eddoboozi olw'Omukama n'ensi yange ne president wange Kyagulanyi njagala batwala omukisa guno baddemu batutunulemu abalina omukisa babawo omukisa watugamba nti banakyukakyuka emundu gye tulina eryemu kamera tukutunuzaamu kamera okutegeeza ebiruma abantu ffe tetuna walala we tusobola kuddukira tetuna walala we tusobola kuteeka nsonga yaffe okuleka okutegeeza ebiri ku gurawundi bannalubaga tubadde tutambula watugamba nti weetaaga gurawundi tutaddemu sente tutaddemu emmotoka tutaddewo omubiri tuteereddewo ekibiina tuteereddewo obukulembeze tuteereddewo buli fuutu sooja omubiri abakansala bakola akakundi ne bagamba nti kabateekewo embeera balabe nga bakutuusa entebe mu ntebe bakutte kaadi ne baziwa bakansala abaali babivaako bakutte kaadi ne baziwa bakansala abakozi b'ebikolobero wano ewaffe bakutte kansala ali ku misango gy'okukwata abakazi kansala alina fayiro eya rep ana fayiro eya defilement ne bamuwa balodi kansala abantu be bawadde kaadi zaffe mwagala bagwe nazo mwagala basuula ekibiina batugamba nti tugenda mu vetting wetumala vetting batwe banga tini tuyingireko essaawa yale twamala vetting tulinze balangirire tugenza okuva mu betting na n'obudde bwa petition tebuliiwo petition eyandikoleddwa mu wiikemu batadde listi nga tugenda mu weekend ekitebe kiggale kuva ddi opposition ng'eggala ebitebe nga ebintu mulinga nga ababikolera mu nzikiza
opposition okukala ekitebe bino ebintu tubadde tubiraba kwenaremu ebintu ne opposition ekitebe kigale ekitebe kye NUP tulina abatufuga ekitebe oba ekitebe kya president kyabwe tutegeezeddwa amawulire agaliwo mbw'okuleka oli nga yeemulugunya nti ow'entebe bamuwadde kyanja naye petition tezina mugaso era tutegeeza bannayuganda nti waliwo obutali bumativu obugenda mu maaso mu kibiina kyaffe batubuulire oba ekibiina kyasuubuzibwa bannaye ekigendererwa kyaffe kyakujjako mwami Museveni tetulwanyisa pulezidenti kyagwe bitali bitu oba tuli ku mulamwa gwa business batubuulira sente ze baagala okutuwa kaadi kubanga sente tuzirina amaanyi tugabiina nga talina sse Saabakunzi atasobola kugamba nsonga za Lubaga yefuuse ensonga mu byobufuzi bya Uganda Lubaga ebate n'ebizibu Lubaga yerina sipiika w'NRM sebo president n'akakiikoko ne executive ne cabinet ne NEC ne SEC batubuulire omwenu omutuufu alina faanana atya amanya n'eddoboozi Musi Ibrahim ku bwa road council Mtebi Aisha Musawo mbadde nzijanga kansala omukyala Natete Parish Namtebi Aisha nzi mukyala azaliwe Natete Nanfuka zone ndi mukyala omusawo mutendeke awangalidde Natete ate nga ndi mutuuze senior citizen Aisha Namutebi nina amalwaliro abiri nkola ku bantu abafuna ebizibu mu kalulu k'abavubuka nakola ku bantu aba struggle neera nze nga nzikolako nze mukyala eyagwayo eddwaliro lyange ku gundi yonna nensobola okuba nga ndikodinga oluyimba lwa Silver Fumbe olwa gundi olwakitta bantu Aisha Namutebi ndiyeewo omubiri tubadde tunoonya akalulu mu bumenyi bw'amateeka noonyeza akalulu buli omu akimanyi nina ground nze eyatwekeddwawo Nabukalu Alima okumuwa kaadi Nabukalu ku mikulu gyonna emikutu gyonna babadde nga bamuyita ne bamugamba yogerako eri abantu nga tayogera bw'aba nga tali guilty of that lwaki abadde tavaayo n'ayogera eri abantu lwaki yasobodde kubeera ng'ajja nga kansala nga ffe abajja abantu be bakkiririzaamu tebasobodde tulaba ground baginoonyeza ddi ekibiina kikolera nti lwaki batunaba NRM ne babaleeta abantu batutumye ne batugamba bwe tubeera nga tebasobola kukyusa mu kaadi ze bakoze bagenda kujja bawagire baki aba NRM ffe kwe kuvaayo ne tubagamba nti tukomawo mutuwe ansa tuvaano ku press conference eno tugenda ku press conference ez'ebyalo byaffe tusobole obbalaga nga tuli ku ground nga babagamba nti ono Namutebi Aisha ali bwati tubiweereze petition ekitebe mukigadde ekitebe kyemugadde tugenda kuwaawa petition ekyo kitegeeza ki tuvuga livansi oba tugenda mu maaso neyanziza Namutebi Aisha musawo kumanyikansala basawo ne banyabo erinnya Lwanga Silas Macnons okuvira ddala Busega w'okubiri ddala eri akakiiko akakulonda katusindika ku ground tosobola kuŋŋamba omuntu azaaliddwa ku kyalo amazeeko emyaka 20 akulira ku kyalo bizinesi asikulira ku kyalo buli kimu kyonna atambulira ku kyalo omugambe nti mumye kaadi kikwasa ennaku era kikwasa ennyika ennyingi ng'ekibiina kitambuliremu ebbanga lyonna lyonna tutubeeranga ku opposition I myself Lwanga Silas sibeerangako mu kibiina kyonna kyonna kirala okuviira ddala wansi nga tulina okwetandika okuviira ddala mu people power n'okwata kaadi omuntu aze ku kyalo emyezi 3 nze leero kimakyagala nkubidde mmeeya wa Lubaga mbeera ze ne mubuuza mmeeya mutuufu amazima ngaze manya okukyaza mu kukyalo ebbanga lyonna lyonna Busega ngaze nkukyaza naku Busega n'okeera enkyakali n'ogiwa Segirinya
gwakuyambye bakandi twana betuvuganya wano ku kafe ekifo twakivuganya abantu 8 abantu 8 bagamba Fazai Silas bandi bali bakuwa kadi bino si byakweyakaliza bane mutuyite tudde nesibyenga woman councillor emutundwe parish era nga enzo omukyala ali ku ground naye kyanewunyisiza nnyo okulaba nga kadi yange bagiwadde Kizitoleya nga Kizitoleya y'omu ku balonda sipiika wa NRM y'omu ku bagenda ekiko ne bakirikirira tebamumanyi ne wasula emmanju tebamumanyi naye tabamanyi ne bwe tugenda kati ne tusituka ne tugenda emutundwe nenyimirirawo naye nayimirirawo mulaba nti abantu bajja gyendi ye ne bamulekawo nga tebamumanyi ekirala pulezidenti njagala okulabula nti wawambibwa dda oba obadde tokimanyi oli mu buwambe wawambibwa dda ekibiina bakitunda dda mu NRM kubanga okusinziira ekiriwo tosobola kuŋŋamba nti omuntu yakeera ku makya n'alonda sipiika ambaziira ate n'okeera n'oddamu n'omuddiza kaadi mutubuzaabuza mututemerako ttaka tutemerwako ettaka lwammwe pulezidenti otukubisizza emiggo pulezidenti abaana baffe bali mu makomera pulezidenti abaana bavundira mu makomera ku lulwo naye bw'obanga tosobola kuyimirirawo n'olaba ensobi Lubaga South yeki ya politics asokera mu Lubaga South naye okusinziira bakansalazi bwe mwalonze ne musuula abantu abali ku ground saba mukama wange ground eyiyo efaanana etya njagala ogimbulire ogipimira mu kiro oba erina kugira mu nsawo njagala oginyinyonnyola nga bwefaanana kubanga nze omukazi nakitto eyakeera ku makya nenkola ground yange nga nina obusobozi lwaki banyima kadi nemugira ne mugiwa embaata eri etasobola goba mbaata ginnawaayo saabakunzi mwamuwa office mwamuwa byoya byanswa tasobola mwamujja kuba MP owulira mwamujja kuba MP nemumutira future ye maaso naye mwandibadde muga nti buwemba alina abantu batambudde nayo katumuwayo abantu 5 mwamuziba omumwa mwamuteka pamba bukamwa gwe lubongoyo yononya ekibiina lubongoyo kakukibiina wayiswa mufumbira wayimirira n'ogamba buli yalonda usipiika tadizibwa kadi essaawa zino mwakuta obusimbi mumuwadde sente zigenda batuusawa musuula ekibiina NRM ebawa ssente musuula ekibiina nzizaako bino ebigambo wammanga saba mukama wange nzija independent mu parish yange kubanga obusobozi mbuyina negaali njiyina watugamba tukole egaali tukoze egaali tukoze 10 oyagala ki tutambudde n'ebintu bituluma oyagala ki saba mukama wange kikyoyagala ani abagenda okunonjeza akalulu gwe pulezidenti ng'abantu abalungi mubatemerako ettaka oyo bufumbiro gye yasimbye nawangu nsemuko Haruna nyanzi bamunonyerezeeko ebyabisitu webasaabira banaye obujulizi bwe buli buyina Give they who are on the NUP list, are they on the ground or in the office? and we did this in legal And the criteria they followed, who do you know to get that card, NUP card? So for me, my voice and my fellow candidates, we are having the same voice. So if it reach out to the president, kindly respond to our voice. We are not fighting the party, we are not fighting anyone, but we are seeking for equality. We are on Namtebi Aisha, a contesting councillor LC3, woman councillor Natete Parish. I'm a lady who joined People Power before the NUP. And I continued my journey up to now. I'm an NUP member. I'm a senior citizen of Natete. I'm born from Natete, Namfuka zone. Namfuka zone, from there I have 2 clinics in the my electoral area. That is Natete Central C and Natete Central D.
Central D, whereby I'm a mutongol of that press. All of those ones, they're the ones which are bringing me to be a permanent and senior citizen of Natete. That means I have relatives, I have people who have treated too, and I'm also having other categories of opportunities that I deal with. Namtebi Aisha, I was won by Nabukalu Arima, who voted the speaker called Mbazila Musa, and our president and the electoral committee, you told us that those people who elected NRM and those who went to Garuga, they will never get what the umbrella to be the Fraga Beala of NUP. Now how have you calculated this? That those people have already become the Fraga bearer of the electoral area, and hence they voted what? NRM. I have done everything possible. I've been on the ground, and even now the ground is also crying to me. They are crying to me. They are telling me, if you don't come as a Fraga bearer of NUP, we shall either vote NRM instead, but we shall not vote Nabukalu Arima, because she has been incumbent in that electoral area. Now she has come back, but she has done nothing. If we can weigh our ground, I outweigh her so much. So please, can you please look into our petitions and see how can you deal with it? We've come to Kavure, whereby the doors are closed. They are saying the Bakura are not around. What does it mean? Where are we going to put our petitions? Please, President, people who are behind you, they are dealing, what we are hearing, they are dealing with money. Some of us, we have heart of noob and heart of the people at the ground. Because you see, we are dealing with two things. We have to be the ground and to be on opposition side, which is leading. And our leading opposition side is no. Please look into our reasons and the petitions. I'm remaining as Namtebi Aisha Musawo, Natete Parish, Woman Councillor, LC3. People. The bribery in the vetting process. Have you ever asked, you have talked about bribery in the people? There are some people who are coming at the ground. They are saying, you give us some money, we connect you. Yes. Aisha, if you don't put there some money, you will not get the card. Even if you are real, even if you are what, you've done ground and whereby you've done ground. But those words, they are saying, and the people who are saying to be having the Fraga bearer for today, they say they've given their money. For us, we don't have, so we shall not be chosen to be Fraga bearers. And indeed, Nabukalu Arima doesn't have ground, and she didn't do anything to the people of Natete. If you can look into this, you come to Natete and see, you just see sample the ground and do what? And see what is there. And after here, myself, I'm going to the ground. I'm going to the ground. I'll sample ground to ground. I'm going to sample Natete Market. I'm going to sample Mbawo. I'm going to sample Musenyu, where Nabukalu is saying she's having big number of people voting her. I'm going to show her. And if I go back and people tell me what they tell me to do, that's what I'm going to go with. Because our president, you told us, people power is our power. And there is no people power with the people in power. People in power is outweighed by people power. So people power, power, people power, NUP everywhere. We are not fighting the party. Yeah. We are here for equality. We've been in a struggle. We are spending, we are facilitating. We are doing everything possible for Robert Kyagulanyi Ssentamu to be the president of the country. Yeah.
Unfortunately, they are selecting people, they are not vetting people. Yes. The numbers that have been given the card, that have been selected, are not the people that have been on the ground. We are sending our cry out to the party. So please tell us who are the right people. What should we do to please you people? Haven't we done enough to please you people? What do you need from us? We've been with the chief mobilizer for long. We've been traveling countries. We've been traveling regions. We've done everything possible. We fought for the party. We are here for the foot soldiers, for the common people. But Mr. President, the party is in captivity. The party is not for NUP. The party is in NRM, AMPIX. Yes. So we are sending our voice to everyone, freedom fighters, that we are not happy. Whatever is going on, whatever is taking place, the party is closed. It is as if there is someone who is behind every movie that is taking. It is like a script. You cannot tell us that you're giving us 3 days, yet the nomination days is coming. Wednesday is the nomination day for EC. The board, the executive, you should come out and tell us the truth. Where should we go? And then now maybe the questions they asked you during the vetting process, they challenged you. Of course, the questions were normal. The questions were normal. What have you done for the party? Why have you joined the party? Why are you supporting NUP? NUP, we thought that our party is a democratic party. It's a social democratic party. Mbera ze yakoze lisiti eyo fe tugamba ngabe NUP abali ku mulamwa bwe mutatuwa kadi tulangirire kiddako kuba NUP tujetaaga eri mu musayi batukubye emiggo mingi nnyo lwaki basajja mwe mujoga lwaki mulya ssente za NRM NUP mutugambe ekintu kimu oba NUP mugivuga mugitwalamu NRM mutugambe tuddemu NRM naye olunaku olwaleero mutukozesa bukozesa mutufuula bikokooma what are you mutegeka ki bannayuganda by the party, and the ground takes 60%. We went to the ground, and surprisingly, one of my contestants was given the incumbent was given the ticket because he's one of the friends to the mayor. And in the Rubaga division, mayor was among the loot people who were in vetting process, in which they gave the party 40% for vetting process. President waffe Kyagulanyi watugamba tukole ground olusuumu ntandise ground okuva obukulembeze bwatandika 2021 nentandika ground mbadde nkola ground emenya amateeka banaye nga tulina watusindika tukole ground ne ground gye watusindika okukola nga tubannaba kututa tubeere nga tutambula tunoonya akalulu wali omanyi tutambula tutya tutambulidde mu bulumi tutambulidde mu kaseera k'okwekeeka poliisi ng'etusika kwegamba nga tukolebwako embeera enzibu naye nga tunoonya ground gye watutuma ku Lusuumu Nakalema ye mukyala abadde atikka jjajja Kawanga oyo omukyala omukadde gw'oyagala buli dakiika abeere mu mawulire ekibiina kibeere nga kitumbuka ekibiina kibaffe kibeere nga kivaayo naye omukadde nze abadde amuvuga mbadde avuga emmotoka laaleezo n'entambula n'eŋŋenda twali kabenje akali e Masaka naliko buli w'obadde olaga mbadde nfuba okulaba pulezidenti kyekibiina kyaffe twagala nkyukakyuka singa tebakuwa kadi ozzaako nze singa tebampa kadi olwaleero nkoze petition njagala olwaleero pulezidenti atunule mu bintu bantu yawadde kadi yawadde Rose Nalubama taliyo ku ground yawadde Ria omuntu owakenyalema yebase olwaleero kubawadde kadi nsaba atuuseemu atereze kadi yange ku Lusuumu ampe kadi bw'aba tampadde kadi atusindisa okubeera nga tujja independent kubanga tunoonya enkyukakyuka teriiko okuviira ddala waggulu
Erinnya nze Namyalo Sheila anesimye okuva kansala omukyala Mugaba Parish. Omukyala abadde loyo eri ekibiina kyera nga ntisavinga till date. Olunaku lwaleero tuvuddeyo okulaga obutali bumativu okusinziira ku ngeri gye baagabye kaadi nga twetaaga okumanya nze nga nze omuntu I want to know what they follow bagoberedde ki nga bagaba kaadi zino kubanga ebintu byonna byonna bye baatugambye bye bagoberedde ebisinga obungi biina qualities ziina badde loyo eri ekibiina nsavinze n'obujulizi nga mbuyina naye ne bakwata omuntu eyakayingira tanasavingako yadde nze mbaddewo kakabere kalulu k'abavubuka nze omu ku bantu abatono abasobola okuyisaawo zooni zaabwe nga NRM etunyigiriza mu mbeera zonna nasobola okulaba nga abaana bange bayitawo ku kaadi y'ekibiina kyange nze omu ku abaana abatono abaavaayo ne bawandiika abantu abawera mu makindi egyenva nze omu ku bantu abasingira ddala okuyingiza abantu mu NUP nze omu ku bantu abo abawandiika abantu ne make sure nti buli muntu afuna kaadi nga ntambula ddo tuddo abantu abo nga nkozesa ssente zange buli kimu ekyange ne baleeta omuntu omupya omuntu atalina ku ground mazima ddala abantu tugenda bagamba ki kubesaawo bali mu kujaganya basanyufu bagamba NUP kati tugenda gimalawo bumasi kusonga abantu be batuwadde ne ku ground tebaliiko abantu batusesa ne bagamba tukyalonda NUP kati bateekawo engeri y'okuvetinga nti gye bagenda oyitamu okukuba tiketi mu kuvetinga okwo ne batubuuza ebibuuzo eby'enjawulo era ng'ebibuuzo byonna byonna bye bambuuza nabituka 100%. Ogeza bambuuza ani SG wange ani amumyuka ani deputy president bonna ne mbaddamu so kati nga neebuuza obuzibu buliwa access of the ground nayo yennyini bajja ne bakebera ground of which ne bokkirirayo gwe mwennyini essaawa eno erinnya lyange lyeririyo so kati ki ekiddako genda kujja ku independence ekiddako essaawa eno ekisookera ddala babadde batuwadde ennaku 2 okusobola okuba nga tuwandika petitioni zaffe era nga tugenda ziwandiika ze olwaleero lwengenda okuteekamu eyange ndabe oba wanaabawo enkyukakyuka yonna banaaba tewaliwo nkyukakyuka kyensuubira nti wajja bbaawo enkyukakyuka ko otali munamitivu bungi makindi yonna yonna okuva gyetandikira paka gyekoma so kati essaawa eno kyekiriwo naye nga twagadde pulezidenti ebintu bino abeere nga abimanya ayinza okuba ye nga omukulembeze tabimanyiiko kyovola atuvuddeyo ne tuleeta amaloboozi gaffe nga maybe abavetinze be bakoze ebyabwe kuba batubuuza baali balala teyali pulezidenti so kati evola atuvuddeyo ne twadressinga amaloboozi gaffe nga twagala amanyi